And now special. We're forgetting the mumbo's and casual. Special and that. If you need a special and casual, season yao water semi. Hey, mugenda wulira. Ekitunga kyetabudde baba. Nairo special, manager, bani, UFP, bonna, kujja kupeera emijoozi. Gino ndoza mujagisuula. Tusinza dda. Laba golo we. What a goal. What a goal. Under the crown ngomaze okuwangu okunywa ekipa ya pe. Tebeera wansi. Tebeera wansi. Those are not for GPS from red and blue. I think GPS instructed them and they told them, you know, whatever you see again, by the almost the 18-yard box, just be here the way you are. It's a golden free kick. No, it's a corner kick. So, ladies and gentlemen, it's 3-0. And when I'm participating on a Nambia Kazura, you'll be at your overboot. I'm Charles Ayekulukula, the head coach, Mobs football team. I'm happy that you have qualified with the two games in hand. And I think it is going to ease my work because I have a lot of players who need the playing time, who have not tested this league. But since I've qualified, it's good for them to come and at least exercise what they have, because now there is no pressure. Our target now is to sharpen the team to get ready for the quarterfinals. We had enough time to prepare. We prepared well. We started in November last year. By the time the fixture was out, the team was ready. And another thing it is that we made a good recruitment because we got players, you know, two years without a league, even academic. So I think we prepared well, and I think even this game is going to be a morale boost ahead of our All Africa University games. We are traveling on Saturday to Nairobi, Kenyatta University. I think this time around the recruitment was okay. Bambita Charles Ayekulukula, omutendesi wa team yompire ya Mobs. Okuba nti fetu soso qualifyinga nga mumpire na jona tujiwangu de atenga tetunatebwamu, ndowooza nti kibadde kuntegeke nnungi okweteekateeka okulungi kwe twakola okuva mu gwe 11, era ndowooza nti ne scouting team yaffe ne recruitment committee nayo yakola bulungi okulabika nti twaleeta abalenzi bano nga bwe bajja kusawo olabira ddala nti balina confidence mu kye bakola atenga olabira ddala nti saayo ne goolo ejja, manyi goolo tebagikaka. Naye ekisinga mu byonna nti ekinsanyusiza nti tusobodde okwalifayinga the team eno scored eriya ey'abantu 25, waliwo abasambi abatafunye playing time amugina emipiira ena, kati nga bwe tumaze okwalifayinga nabo ngenda bawa chansi balabike nti nabo ekitone kyabwe bakyongerako, era ndi musanyufu nnyo okulabika nti kati tetugenda samba na pressure emipiira ebiri, tumaze okwalifayinga nga wabulayo emipiira ebiri. Era ne wini eno etuyambye nnyo kuba tugenda tambulamu, tugenda mu All Africa University Games. Kugambe ebadde boost ya amaanyi gye tuli okulabika nti tusobola okugenda mu lugendo lwe tugendamu nga tuli basanyufu. Today's game, we had a plan of winning this game from the first whistle go, only that
my players, they're having fatigue, and I think we conceded most of the goals in the second half when they're already tired, so they don't have enough rest for game time. We are prepared for all these matches. What we want is at least we get the remaining games, we get the maximum point out of these two remaining games. Because here we have come to compete. At least we need to finish the league with some points. Bambita Charlie Sai Kolukula, umtendesi wa team yompire ya Mobs. Okuba nti fetu so qualifying nga mumpire na jona tujiwangu de atenga tetunu natebwamu ndowooza nti kibadde kuntegeka ennungi okweteekateeka okulungi kwetwakola okuva mu gwe 11 era ndowooza nti ne scouting team yaffe ne recruitment committee nayo yakola bulungi okulabika nti twaleeta abalenzi bano nga bwe bajja kusawo olabira ddala nti balina confidence mu kye bakola ate nga olabira ddala nti saayo ne goolo ejja manyi goolo tebagikaka naye ekisinga mu byonna nti ekinsanyusiza nti tusobodde okwalifayinga ettiimu eno sikoodi ey'abantu 25 waliwo abasambi abatafunye playing time amugina emipiira ena kati nga bwe tumaze okwalifayinga nabo ngenda bawa chansi balabike ndi nabo ekitone kyabwe bakyongerako era ndi musanyufu nnyo okulabika nti kati tetugenda samba na pressure emipiira ebiri tumaze okwalifayinga nga wabulayo emipiira ebiri era newini eno etuyambye nnyo kuba tugenda tambulamu tugenda mu All Africa University Games kugambe ebadde boost ya amaanyi gye tuli okulabika nti tusobola okugenda mu lugendo lwe tugendamu nga tuli basanyufu. For 4 months, but I pray that come next time, being our second time in the league, we are learning very many things. We hope to come stronger in the next whatever league.